kubanga byokola bituufu obaoyagala jjana kubanga Allah yatuwa second chance oluvannyuma lw'eri esooka okubeera nga yali wasted n'ababiri bakadde baffe Adamu ne Hawa baawestinga chansi yaffe naye Allah ne yeggereza Adamu n'agamba twala kadahidina ila adama mumaqamin fanasiya Adamu namuddi ngani kyoyo mulabe naye bamuyeramira walam najid lahu azma naye namusamusanga mukumalirirako yeeramira naye Hawa yeyakigere Hawa yeyasimbula n'agenda nga teyeeramidde bweramizi nawakanya ne Adamu nambalekakuweze kugambeakugenze namukulembera n'agenda n'aluga ekibala n'asooka kuomba olaba Allah naye we yali akweza kukozesa kigambo tawu falamma daqa kubanga lukomba mumbiriti ashajara kukibala ky'omuti olaba yakwata bwati n'akomba Hawa ngamba mwe n'akomba bwati naye bwe yakomba ngawulira talina kyawulira n'akisiba erinnyo kajuisi ne katonnya mu lubuto olubuto ne lutabanguka kakati oli musajja watu ne yeeramira kubanga batugamba nti omuntu bana ababiri nga buli balaba bana abayisaire n'abajeri oli asobola okweerabiza buli kimu n'akuleka mu bibodi ebyo jjiddeko n'obivaako saidi eri naye gwe tosobola naye yasobola n'akwerabiza wenna n'okugwawo n'ogenda okunyanya okumu kakati olw'okuba kiriwo ekiri era nga luli bwe kyali ebintu ebyo singa abantu babisoma banditegedde obulamu bwe tugenda kutambulira mu tuti kati musajja wattu wamala okukomba nagwa kyaku naawe n'agenda naye amba agamba nti yeeramira yamwerabiza n'agenda n'akwata ekibala naye n'akomba fainale n'akisimba erinnyo kajuisi ne kagenda mu lubuto baali bamaze okuleeta obuzibu kubanga Allah yali okusooka atusabise ng'obwerere obw'emirundi ebiri bulabika naye kasita baalya n'abangula era amba akitutegeeza falamma daaqa ashajara bwe baamala okwetantala okulumbaga n'omuti ne batakoma awo ne banoga n'ekibala kyagwo ne bakirya badatulakuma sawaatukuma obwereere baagenda okwekamba nga babulaba nga allah akubikudde watafika yasifaani alayhima min waraki janna batandika okupapirira nga buli omu anoga bikoola bya mujjana abeere nga yeeteekako wanaadaakuma kamawakuwakoola nti kalamana hakuma olaba wajiriza bannange saabaziiza mwebiri antilkuma shajara okubeera nga mwebi tekulumbaga n'omuti muti ogwo akullakuma ate nebadingana nga mbagamba ti inna shaitaana lakuma aduu mubiino naye nga tumulaba munange emukoze oke chansi ekyokusooka eri westi oke katikamba wesikendi chansi Adamu ne bajja ne Hawa batandika okuzaala be bano b'olaba n'obuli ajja abeera ku second chance amba yajjuwa ogirimu wano teri ndala